Hello everyone, my name is Shivan from Sawa World. Did you know that even the soil loses its fertility over time? Well, today I'm here with John, who is going to take us through how to make organic biochar fertilizer from materials that we can find in our environment and use them after we have dried them. So join me today as we learn from John. Nyine myaka 25 nga nsangibwa luwano village nga nzo mu kubavubuka abakola biochar nga ndi muvubuka mulimi biba mwanyi ebiseera bisinga mbitwalidde malako nga ndi mu nnimiro zange nga twatandika ekibiina kyaffe nga tusevinga tukola biochar nga business n'abavubuka ekibiina kyaffe kiyitibwa kusaasira youth self help group. Tuba tuwocha biochar oyo tunonya ebirungo bisatu tunonya nitrogen twetaga phosphorus twetaga ne carbon kasisiro wafe tukozesa buli kintu kati ono muno eno mpumbu ya miti muno busabwa anti naye nabwo bulabanga bukalu ebukuta byo mwanyi bwe tutwalaka emwanyi zi kuchuma tukomya we bikuta bwe biti tuzako esanja oba buli ekiyitibwa nti sanja netuzako muno kalimbu wankoko netumaliriza kalimbu wankoko tumaze okubikuŋŋaanya tujja tuteekako netuteeka mu kiyumwa kino nekinyuuka bwe tuba twokya ebintu bino omuti guno tugweyambisa okukyusa kasasiro waffe oli asobole okujja obulungi tusigale nga tetufunye evvu eryeru tukwata amazzi mu kajerekaani netuyiwako amazzi gano gatuyambako okuzikiza omuliro guli nga bimaze okujja nga byonna bifuuse amanda bwe tumala okubizikiza ebivuddemu byali bikongolio naye kati budde buno oli akimanyi yakikkiriza nti kyali kikongolio bwe mbijja muno bwe nti nenteeka mu kulasa yaffe miezi nge esatu seasonal crops ebirime nge nyanya tubiteekako buno obutini bwe buti kati waliwo bye tujja muno ebisigalira muno buno obuli muno buvaamu ebisigalidde muno musigaliramu ebisigalira muno waggulu bwe biti buno buno tubuteeka ku birime nga ebitooke emmwanyi okusinga nti buno bulwawo ebbanga ddene kubanga tulabanga emmwanyi si kye kintu ekimala ebbanga ettono tukozesa ekikopo kimu ku kikolo ky'emmwanyi oleeta biochar ng'ogenda okwongerako n'osima ekinya ebbali wano bw'omaliriza okumuteekawo n'omubikka n'enkumbiyo bulungi biochar anyongerako olw'okubanga bwembeera wendi
Biochar ono bwe muteeka mu bitooke ebyo ofunyinamu amakungula ag'enjawulo ku bitooke ku mwanyi funamuko kasente ne nsobola okubeezaawo famire yange. Kilo ya Biochar njitunda 2,500. Nkozesa minzaani okupima Biochar oyo. Natandika n'emitwalo 4. Obuzibu bwe nfunye mu bizinensi ya Biochar nti abantu abasinga tebannaba kuzibuka maaso kumwetaaga. Omuvubuka nandibadde muwa amagezi ag'okukozesa Biochar asobole okukuuma omutindo gw'emmwanyi ye, asobole okufuna ensimbi, asobole okweggya mu bwavu. Ekisinga okunsanyusa nti Biochar nze ankoledde okutwaliza awamu, kubanga gye bujjako mu maaso ogenda kulaba ebirime ojja n'akukkiriza gavumenti ekyekyo naye nga byonna biriko Biochar kusinziira nga embeera bw'etambula mu kitundu.